Ebyabadde ku mukolo gwa Manager Beta si birala, gabadde masanyu masanyu na ssanyu lyokka lyokka lyokka. Era nga yogambye muno, kwabaddeko abantu banyo. Nalabyawo Jostede ng'atuuka, nalabyewo omukyala amanyiddwa nga Babarita naye ng'akuba awo emuziki ng'ayimbira ku bantu. Si eka eka eka, Pastor Wilson Bugembe yabaddewo, Levixone yabaddewo, nalabye Humphrey n'ebikonge ebirala bingi nnyo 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 ebyabaddewo ku mukolo gwa Manager Beta ng'awasa mwana munne oba olubirizi lwe nga maze oduzuula. Naye munnange, wano Kenzo yasinziiridde n'abeera ng'akwata ekkubo n'awuliriza okusaba. Bagamba gaba ofune, if you can't win them, join them. Kenzo yagambye abavubuka bano ababiri okuli Full Stop ne Kapere, sigenda kubalwisayo because nange njagala Mukama mpe omukyala, ate bwe yabawadde omukyala, yabawadde abakyala, balina n'abaana. Kyengenda okukola kiri kitya? Ngenda kukwata mbawe offer y'embaga, ngenda bakolera embaga zaabwe fully covered, kuva ku tenti, kuva ku suuti, ngato n'okuyimba. Nja kujja nkole kinyimbe. Omanyi ffe abayimbi twali tugabanya ebivulu, n'ogamba gundi ani Smith muwadde ekivulu yonna gyayagala gy'abantu kanze nja kujja muyimbireko afunemu akasente. Era ndaye abayimbi ennyo nga bakikola. David Lutala awa Mama Afusa ebivulu yennyini nyini. Omukulu Eddy Kenzo alina abantu be bawa, naddala ddala omuvubuka amanyiddwa nga omusayi gwa Eddy Kenzo, naye atera omuwa ebivulu. Kyali wange erinnya linvudde mutwe, bamuyita linvudde mutwe, naye nga naye mumumanyi bulungi nnyo, atera okuba nga mu ebivulu bangi nnyo bawa ebivulu. Nagamba ku luno bano sigenda bawa bivulu kugyamu ssente kukola mbaga, wabula kigenda okukola kambawe ebivulu by'embaga, kambakolera embaga, bave kubeera nga bakola ki nga bali awo. Era yagambye awadde offer eri omukulu amanyiddwa nga Kapere, eri omukulu amanyiddwa nga Full Stop, offer y'okwanjula olunonna lwe bayagadde, olunaku lwe bagadde, ekifo kye bagaddemu, Kenzo abibakoledde. Njagala kutuusaako Kenzo ng'ayogera ku nsonga zino ne Kapere, essanyu lye yawulidde olw'oluvannyuma lw'okuba nga bamuwadde offer y'embaga n'okwanjula. Era agenda kutegeka ddi? Era tugenda kuba tumukyalirako ayongere otubuulira y'omukyala akyali naye oba takyali naye. Then ne Full Stop naye atubuulire omukyala Nakawere yamala okuzaala, ebyokwanjula byakoma okuba bamuwadde offer. Twadde wali ebbunga, era nga kinjagala okugamba kikimu, ekuba gwe mundu gwe ogusoose okuba nga otulaba, kyoyinza okukola kikimu kyokka kyokka, genda wansi awo subscribing oba tona subscribinga, ate likinga, obeere nga okola ki nga tugenda mu maaso n'ensonga zino. My name is One the King himself, wano wenyinyi ku Celeb Jazz wembeera buli lusingodde nga nkutuusako amawulire kalebule pokopoko ku bayimbi bammwe ab'e Uganda ate nabali international. So katugende wa mwana mulenzi Eddy Kenzo ng'asuubiza Kapere ne mwana mulenzi amanyiddwa nga Full Stop offer y'embaga zaabwe wano mu ggwanga lya Uganda. Byayimba tebinyumira Uganda, oba si ekika kya music wa Uganda wenyumira? Nze munyumirwa, nze ate nti gwe ate so abo obawa time kubanga they are fans who are not yet fans, nga tebanakitegeera, but bakitegeera bajja kubanga olina obba welcominga nga bazze. Oh, tusuubire nti Kenneth ogenda kuba bwoti, oba kaŋŋambe nti audience ya Uganda yo ewulira kika kya music kirala. Nga gwe nawe gwe ekintu kino otunuulidde Uganda at large oba okuba international kyolula? Nanti olaba east or west, home is west. Kakati gona amayinja genkanyuga osali ejjinja lyenkozesa okubaka Uganda, ejjinja lyerimu lingenda okukozesa okukanyuga Bulaaya. Naye gwe ogubadde Obwange gujja, ngenda kuweereza budget. Ng'okadde. Ah, ah, ngenda kuweereza budget. Wenakuweereza budget onasasula. Ah, ah, onasasula. Tujja kusasula. Ah, ah, Nja kusasula. Nja kusasula. Kikyo njagala Naye okuwulira. budget onagimpereza ng'okadde. Oza n'emyaka. Awo twagala. Eh, Oyinza mu kamera. Oyinza okuba osinga omukulu. Nedda ssebo, tekisoboka. Tekisoboka. Wazale mwaka ki? Nze ndi wa 1995. Lwaki okusikatira ng'oyogera emyaka? Ndi wa 1995, oli wa wemeka? Ndi wa 92. Ani asinga? Nze ndi mukulu. Tofukamiddeeko. Owa, okay, nga tumaliriza. Tubuulire. Music wa Uganda kulaba. Ah, music wa Uganda akuze nnyo. And olaba wano nyimba meka ezitali za bannayuganda zebakuba kwena embaga? Ntini nnyo. Muzibalabala okyasoozijjukira, tukyasoozijjukira. Kakati kyetubulako, tubulako just kuyiga performance, tubulako kuyiga live performance, kumixinga live ne CD, okukuba live ne CD ngaomixinze wamu. Ah, tubulamu ne education tetubulamu. Kale nga tusiibula. Owa, wagenda mu kibiina kya bumanyiwandiisa. Yankolere kaadi. Ogirina? Kirina kaadi osiriga siyagitwaati yangezeseeyo. Naye ng'entano nyingi nnyo ezirimu. Simanyi, simanyi, simanyi banansobola, naye nze kyenkola mpeereza bantu, siweereza bakama, mpeereza bantu. Kati UMA nze newandiisa omulimu guno, kakati nze nensirawo nkoleki nziramu kubanga tuweereza obuweereza sinzi yabukyuzinga. Naye nga obukulembeze okkiriziganya nabo? Ah, okkiriziganya n'omukulembeze w'eggwanga? Okkiriziganya naye? Tuna mu kamera oŋŋambe okkiriziganya byonna byonna ebyakola, okkiriziganya naye? Byonna byonna tukulaba abantu oza ogenda kasala, ate okasala ngenda kukiraba TV. Kati ekibuuzo naye n'okasalamu. Kati ekibuuzo kiri nti okkiriziganya n'obukulembeze bwa UMA? Katonda yatuwa bukulembeze, oba okkiriziganya naye oba tokkiriziganya naye, bagamba wuliriza abakulembeze bo, si ekyo. Wakajewa. Akaviiri eryo ssaga lyange, mwaka ku mwaka mba ne swaga. Bakayita batya? Bakayita no ceiling oba no open ceiling. Open roof. Open roof. Kakutamye bakalabe abalabi. Eh? Kutamamu omutwe abalabi bakalabe. Eh, Wunzika ku kyekyo.